mwana wa dada, mwana wa daddy. Oluvannyuma lw'okulaga abantu kumi abasinga obugagga mu nsi yonna, mwambuzizza ebibuuzo bibiri nti Ssemazinga ki esingamu babiliyoniya? Ye Afrika egwawa? Ekibuuzo ekirala kyabadde Mark Zuckerberg wa Facebook eyakwatanga ekyokuna ali mu kyakumeka mu bagagga b'ensi eno? Mark Zuckerberg ku lwaliro ali mu kyakumi na musanvu. Kati nga tuzze ku Ssemazinga eriwa esinga eriwa ekobedde, tuyina Ssemazinga musanvu. Njagala nkumenyere ku esembayo okutuuka ku esinga. Nkusaba kalira. Ssemazinga ekwata ekyomusanvu ye Ssemazinga Pacific, eno erimu babiliyoni ya amakumi ana. Mu kifo ekyomukaaga mulimu Ssemazinga Africa, erimu babiliyoni ya ana mu mukaaga. Mu kifo ekyokutaano mulimu Ssemazinga Latin America and the Caribbean, eno erimu babiliyoni ya kikumi ana mu mukaaga. Mu kifo ekyokuna mulimu Ssemazinga Middle East Buwarabu, erimu babiliyoni ya kikumi kyenda mu omu. Twogera ku bantu ng'azitowa akawumbi ka dola okudda waggulu, saaka siringi apaana. Mu kifo ekyokusatu mulimu Ssemazinga Asia, twogera ku China, Japan n'endala. Asia erimu babiliyoni ya lunaana kyenda mu mwenda. Mu kifo ekyokubiri tuyinamu Ssemazinga Bulaaya gye muyita Europe, mulimu babiliyoni ya lwenda ataano mu bana. Kati nkimanyi mwebuuza, mwana wa taata, ezo zitulaze, naye Ssemazinga ki ekwata ekisooka? Nagambye kalira, Ssemazinga ekwata ekisooka ye North America, tubeera tugaseemu Canada, USA n'endala. North America nga Ssemazinga oba continent erimu babiliyoni ya lukumi mu asatu mu bataano. Kitegeeza nti mulimu abantu nga omusanga n'omuganda oyina akawumbi ka dola ng'akalina, mulimu abantu lukumi asatu mu bataano. Mwana wa taata, mbasibudde.